bali mu kwejaga olwa myaka 26 bene ngali ku Namulondo. Nga tuvuddeyo awo njagala okutegeeza nti bingi ebigenda maaso mu ggwanga naddala mu kkowe ery'ebyobufuzi bingi ebitambula. Tuba tuli awo ng'abantu boogera kibiina kirina systems simanyi enteekateeka yaabwe si nnungi era kati bano bekwasa bakola kino naye oluvannyuma ne babateekawo kibataddewo abalala ne bakaayana kati ate mutaddewo ekyo ffe temwatugambye temwatuwebuuzizaako ezo ensonga ne zitambula abali ne bakubagudigudde tujja kubaggula abo era bajja kuvaayo bajja kudda ku sayidi yaffe nakyo ne kitambula bwe kityo nogamba nti people power eraze amaanyi. Omwaka gutambudde nga people power nzibu nnyo okuviira ddala bwe badde ekomezaawo abantu abayinza okugamba nti ne ku siini naddala mu byobufuzi babadde ng'abataliiko abamu nga bibiina bitanze n'okubeegaana yo ne bakomyawo ne badda ku mwanjo. Baze ku mwanjo esazeewo okukolagana n'ebibiina bingi era n'amaanyi neegalaga. Tuba tuli awo amendments ne zijja. Ezimu nga zisuubirwa zivudde mu bibiina, ezimu nga zisuubirwa zize kulemesa muntu omu. Ate omuntu omu oyo akoze decision ku bintu ebimu bamubuuza ebyo byokozeeko decision anaye kugambye okubikola. Ku ssaawa eno ndi ne dokita mukadde wange Lubega Mukaaku ava mu kibiina kya DP era wa DP block. Yali yesimyewuko okuba president ate era w'amaanyi nnyo mu people power era agamba people power our power. Olunaku olwali twakatutunuulire ensonga zino nga bwe zitambula. Tugenda kutunuulirako ku nnongoosereza zigenda okuleetebwa era ezasomeddwa omulundi ogusooka naddala ku nsonga y'ebyokulonda ate era mu ngeri y'emu tutunuulire people power yalonda ba coordinators bimala okulonda ba coordinators DP erina byeyogera oba oli awo twagala tumanye ebyogerwa okuva mu DP by'abantu so kinoomu oba bya DP ng'ekibiina kuba yo DP ng'ekibiina olunaku olw'enkya egenda kutuula nga bwe tula bulijjo wali ku State House katwala kumanya ebyogerwa na bino ebiriwo by'abantu so kinoomu oba bya kibiina. Mukadde wange nsanyusa okulaba oli butereevu ku terefayina twambadde tayi zifaanagana ng'oggyeko okukungubaga kuno okwa mukadde waffe ekitiibwa Edward Kaya Kavuma. Simanyi oba naawe olina ensonga endala esuka ku eyo. Kitalo nnyo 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 nnyini ddala ekya mukadde waffe Kaya Kavuma. Eri ffe Bankobazambogo y'omu ku bamenta oba Muganda y'omu ku bantu boyinza okugamba nakazadde Bankobazambogo atabuusibwa maaso. Teyakoma bukomi ku ekyo n'atuyamba okugenda kutandika okuyingira emirimu n'okutuwa kanso ey'okuyingira ebyobufuzi. Tubadde nga tumwebuuzaako abadde muyambi wa buli muntu atodde ne mu nsawo emirundi mingi atukonekitinze ku basobola okutuyamba abadde nga banguliro era bw'otwandika n'ebitongole nina baganda bange bwe twava mu yunivasite mukulu Kawoya Mwebe bamukulu Kasozi mwami Kyewalabye Male omukungu bonna n'abalala abali mu lukiiko bazaake Ssennyumba n'amenya ki n'aleka ki Dr. Bedi Bwanika Bawalusimbi be bantu omugigi gwe yakwatako tegubadde feeriya n'akatono yonna gye gugenze mu byobufuzi mu byobusuubuzi mu kuyamba mu mbeera z'abantu bantu ba famire bantu bagunjule bulungi kale netufiiriddwa nnyo nnyo nnyini ddala wano ku contribution gyakoze ku Bwakabaka bannange anaaba muzibu wakozaawo nteekateeka ndowooza okumala wikinamba buli lunaku wagenda kubaayo okusaba wali maka ge essaawa zijja kubeera nga 12 buli lunaku okumala ndowooza ennaku nga 5 ate era nteekateeka tujja kuba tugibabuulira ey'okuziika nga we kunaabeera. Ekikundeeseza olunaku olwaleero waliwo ensonga ziri bbiri. Ensonga ziri 3. Ensonga esooka ya people power, ensonga ey'okubiri ya DP, ensonga ey'okusatu ya nnongoosereza mu nteekateeka y'okulonda. People power wiiki ewedde yalangirira aba coordinators ne babasoma amannya ago
ekimu ku kisinga okubuzaabuza abantu lisiti ng'oggyeko gye baasoma wali emagere era ndowooza omuntu ayinza ogiyita n'agamba nti olunaku olwo omuntu ayinza oduyita olwa magere coordination declaration oba declaring nti be bano ensonga za magere coordination declaration nabatikira nti ono eno ensonga ezo abamu bazirisivinga n'ebibuuzo bingi nayogako n'omukyalo omu yali kansala mayinza yimbwe mba ntuuse mu kitundu saagala kwogerako n'abantu bawaggulu bokka n'abawansi baba n'ensonga kyanaga nedda abamu ku bakulu bootawulidde emannyawo ate bakulu nnyo mu nsonga olw'ensonga bo tebali ku level eno ya wansi ya kucoordinatinga bali ku level yawaggulu ya strategy tukoze eki kyekiddako naye ate abamu ku abo bennyini betwalisubidde nti bebali ku strategy waggulu ate be bayomba wansi eno njagala otubuulire DP block omwova ne people power gyokkirizaamu era gy'olimu eno magere coordination declaration mugimanyiiko temugimanyiiko atugimanyiiko era oyinza ogamba nti by and large muganda waffe muto waffe abamu mutabani waffe mutabani wamwe yakoze ekintu ekibadde kimusabibwa ebbanga ddeneko baade obuza tulina structure you have no structure kubanga era ekyamazima kiri nti buli muntu osobola okulaba nti eddimu lyaliko lyo ddene naddala bw'omala okuvaayo n'ogamba nti nange njagala entebe nja kuba omu ku abo era njagala entebe eri oba weetaaga kyetandise ba staffers abasobola okukuyambako ate presidential candidate nga bw'okimanyi tubeera obeera ne omuzungu abayita ba surrogates bannabeetika b'ensonga eyo obeera ne ba staffers obeera ne ba advisors obeera n'abantu bangi osobole okuba nti omulimu ogwo ogwanganga mu ngeri entuufu era ekyo tubadde tukyetaaga nnyo tasobola kubeera buli wamu tasobola kubeera buli kimu ffe nga ab'ebibiina ebikkiririza ebyakkiriza edda mu kugatta obwongo amaanyi n'ebigendererwa okusobola okulaba butya bwe tulwana akalulu kano okukajjamu ekyo abantu kye babadde nga tebafuna okumala kumpi emyaka 40 oba 5 twala DP block nze mwendi ekulemberwa Democratic Party ne president w'ekibiina Norbert Mao fwe twasalawo ne tukkaanya nti koono weeka tokalinda kukola ki kusaabataka gamba ANT ekyamukulu Mugisha Muntu luli ekyayitibwanga New Formation ate ne Mugisha Muntu babadde nga bakyali eri twalina okukkaanya gamba nga Jema mukulu basaalirwa n'ogutundutundu ogwa Conservative Party n'abantu abalala betutasobola bonna kumenya wano olw'obudde ffe twali twakkaanya nti kigenda kuba kikulu nnyo okulaba nga tufuna presidential candidate okusookera ddala anaasobola okuliidinga enteekateeka ez'okununula eggwanga naye nga twetaaga okufuna consensus okukkaanya tufune ekintu ekyawamu era ffe kyobadde olaba nga tutunda era tukyatunda ekitiibwa people power ekintu ekyawamu nga ky'abantu ng'abantu be bakitaddeko stampu be bakiwanzeeko eddusu be bakyenyigiddemu si mukuba tukiyita kiki si kuba bakiyingire lwampaka naye mukwagala mu kubakkirizisa nti ffenna wamu tusobola okwebeereramu ekyokubiri kwe kulaba nga tubeera zino democratic institutions
ezibadde zeenyigira mu kulaba nga tufuna enkyukakyuka zino nga zo zennyini zifuuse empagi okuyimirira embeera abantu kwe banaatambulira. Omuntu ng'alaba ebyagenda maaso era nga badde abigoberera nga bwetwogedde ku nsonga eno eya people power nga bwe kibadde gw'ogambye nti bulijjo kye mulinda kibeerewo waliwo ebigambo ebyadde bifuluma kubamu ku b'enkizo mu DP block byabwe ng'abantu oba DP olunaku olw'enkya eneerangirira n'egamba nti ffe ng'aba DP kino kyetugenda nakyo. Ne butatuganyawo mbadde nina kyenjaga ezo z'empagi. Kakati oluvannyuma lwabyo tubenga ekintu ekyo ekyawamu kye tuyita special purpose vehicle. Special purpose vehicle kiba n'akasolya n'obukulembeze obukanyiziddwako ate ng'okukaanya okwo si kwa mu boardroom wabula kulina okugenda nga kufuna endorsements obuwagizi okuva mu bantu oba oluusi oba oliawo n'okukuba akalulu mu blocks zino nga buli block ejjanga egamba nange nina owange bwe bange esazeewo ng'ogyeko abadipi abaga nti era bakyagamba nti owaffe Ekyagulanyi owaffe yaani Ekyagulanyi naye ng'ate tulina okumuteekateeka okulaba n'abalala tubamuguza abali ebbali era walabira ne tutandika okukola reunions. Nalabye ne Winnie Kiza wa aunt Winnie Kiza wa aunt naye already actually Winnie Kiza officially nze nga bwe mmanyi wa FDC naye tumumanyi nti ayagaliza ANT ajagaliza kubanga abantu abali mu ANT abasinga obungi mikwano gye nga ne Lubega ne Kyagulanyi bwe tuli n'abalala. So awo we twayagalira ntugamba eri eggwanga tugenda kwesunsula kuba twali bangi nga tuva Makerere tugenda kwesunsula tufunemu omuntu omu naye nga ffe abaagenda ekyaddondo era n'okuseka nseka oluusi oliwo bamapaziro ez'enseeka ezi nze nagenda ekyaddondo nga bwokimanyi namalayo ennaku 69 nga toli ku ludda lwa banno namalayo ennaku 69 nzijjukira ku nnaku 21 olwali olw'okulonda kitegeeza nti namalayo ebbanga nga nteekateeka kino ono mwana wange binafusi ate sinze nzekka ne bannange bonna nga bw'otulaba mu UID alumni n'omukulu president Mao mwali by the way era bwe twali tugamba nti tujjemu candidate wa DP tuleke Ekyagulanyi tewaliwo okukaayana kuyitiridde ne president Mao wadde yalina obuvunaanyizibwa bw'ekibiina yakiraba n'agamba kale kanzijeyo omuntu gwe tubadde tukoze eki nominatinze kubanga twali tulina gye tulengera gye tugenda awo nno kino omwami Kyagulanyi ne banne abasobodde okumuadvisinga bwe bati kye bakoze mukowe erimu kirungi kubanga tasobola kukola byonna yeetaaga abayambi yeetaaga abantu nga bwe wandigambye campaign team naye ate tulina ekigazi kyekyokukola special purpose vehicle nga erina abakulembeze ne bacandidates abakanyiziddwako kuba bano tewali n'omugoba agambye nti gwe bwe tukusomya emukono ogenda kwesimbawo omukono tewali gwe wamugoba agambye nti gwe bwe tukusomya embalala gwe candidate waayo era wazirabye nti ezo zabadde appointments za sekinoomu ate ffe ekintu kyetuliko era kya people power kitegeeza nti ffenna ng'abantu ffenna ng'ebibiina tuteekwa okubanga ekyo ekigenze maaso n'ekikolebwa tukitaddeko naye ate bwe mbeera candidate nga bwendi candidate ow'erubaga south sijja kulina ne people power yo kunnondera bananyamba okuddukanya campaign eya Lubaga era natandise dda tiimu eyo weeri wabula nina okulaba nti yonna mpagizi ya people power era olina okulaba nti people power eno ogwendosinga era nina okulaba nti people power egenda kwendosinga waliwo abantu bangi abajja okuva mu DP block abajja okuva mu bibiina ebirala kakati tulina muganda wange Siraje n'abalala bava mu Jeema bonna baagala Lubaga South naye ate nze abayambi bange mbalonda bakola omulimu gwabwe bagirenga bakola omulimu nga bwe tutereeza ekintu ate be bamala ne balonda mukaaku Lubaga South ayinayo abantu abanaakola emirimu gye okusooka aba DP nga bagamba nti oyo ye waffe ekyokubiri mu people power nga ne people power eraba nti Lubega yayina
amasannyalaze yalina obusobozi gwe twandyagadde kakati olwo nja kubanga ono omukulu Robert Kyagulanyi kyeyakoze mu People Power oba kyeyakoze Magere kyabadde kweteekateeka nti singa DP Buloko People Power omukago nga bwe guli wamu gumanye ne gwenda osinga ye ku ground alina abantu abagenda okutambula aba n'abantu abeeyongereza ku DP Block abagenda okumwegattako abeeyongereza ku ANT abeeyongereza ku Jema kubanga ebibiina bino sooka obirabe singa binaasalawo nti mwami Kyagulanyi nga talina bantu bano bagenda kutambula wansi ngamba nga tuyise mu process eri eya primaries ey'endorsements z'ekugambye kakati ebibiina ebyo biwaddeyo ekintu kinene ekyokugamba nti ne bwe tugenda mu gavumenti eya transition abantu bali abajja okutta tukuwadde obwa president naye ate birina stake egamba nabyo biwaddeyo ekyo naye byo bigenda kuzanya role ki baminisita eno balina okuvaayo neno balina okuvaayo neno balina okuvaayo neno balina okuvaayo ekyokubiri tufunye tutya consensus ku bya constitution kubanga kati olaba constitution eringa etaliiwo tufunye tutya political and policy consensus kwa tugenda okukulembera abantu agenda zetuleeta ziteekwa kuva mu bano bonna ate jukira nti ANT DP Block nani bonna omulimu gwabwe ogusinga okuba omukulu baba basula balowooza butya Uganda eddako bwegenda naye nga tojjeemu n'abantu aba bulijjo basekinoomu abatali mu kibiina bannamawulire abaagala nabo abaagala ensonga zo kakati special purpose vehicle eno yeeyo ffe gye twalowooza nti eneeba People Power ffe nga aba DP Block era proposal twazikola zaali direct era ntugamba nogamba ffe twandyagadde n'omwana waffe oyo Kyagulanyi abenga era tukyali wabula tukyayagala okwongera okuteesa naye n'okwogera naye omwana waffe omulaba nti ebintu bino abizzeemu bbanga lya mwaka gumu experience agyetaaga yeetaaga okubuulirwa n'okuwabulwa n'okuwuliriza kati no bali boowulidde aboogera abamu bali concerned nga bagamba naye ayongere okwewa okuwabulwa kakati ku mulundi guno tugenda okuwulira enkya press conference ya DP ebeerewo buli lwakubiri tugisuubira ku ndabira sawa nga 5 bajja bamaze okutuwa ekigambo ensonga eno bagala kujja addressinga ensonga eyo egenda ku addressingibwa nnyo olw'ensonga waliwo kakati bendaba oba mbayite basenze bajja saagala kweyambisa kigambo kirala bagenda ate bagezaako okuteeka sipiini etali ntuufu kyobanga twakuyisa ogwojogera ekintu kino nalabye kakati nga mwannyinaze mukyala Nambooze nawulidde era nendabanga akitaddeko sipiini nene ate no nga nze bwe nali ekyaddondo ate nga y'omu agamba nti oyo omwana gwe muleese muyaaye biki tasobola era nze sijja kujjayo kakati no ku ssaawa eno tayinza kusinga mukaaku tayinza kusinga nganzijukiranga erabako endagaano ekolebwa wakati wa People Power mu buwandiike kati ebyo byebyakakati nga naye waali kati ebyo byebyakakati n'ekyokubiri ffe tetuli awo bakukozesa bukozesa mwami Kyagulanyi bulagaanolagaano bw'obanga oyagala endorsement kolanga mwami Ssemwogere bwe yakola kolanga Haji Ssemagala bwe yakola bw'obeera naddala ng'obaddewo katuganye nga mwami Kizza Besigye ekyo kye tubadde tumusaba gamba bugambi nange leero ku luno mpagidde omwana Kyagulanyi tutandika okumuteekateeka nze Lubega ndi former presidential candidate nga bw'okimanyi Dr. Abedi Bwanika naye bw'ali mukulu Robert Mao naye bw'ali naye ffe bwe tugamba nti munnaffe ono bwe tugamba ne munnaffe nga mukulu Robert Mao oli president wa kibiina yes naye olabye otya omwana ono naye n'agamba nti omwana ono ndaba tumuyinamu essuubi ddene mu ky'okuggusa olutabaalo nze ndowooza nti ekyo kyekisinga okuba ekikulu okusinga okuwa conditions n'okuwandiika endagaano ate ffe bannannyini mwana tetwetaaga mukozesa ndagaano bana okozesa olya mutabakakati katugambe Buganda ezadde mukaaku genda mukozesa ndagaano kwegamba ekyo kireka okwawulwa tuleme kuteeka negative spin ku bintu kubanga ate kijja kutuleetera omutawaana tugenda kuwumulamu bwe tudda butereevu tugenda kutunulira ne ku amendments ezireetebwa ku nsonga y'ebyokulonda bano bennyini bagenda mu kalulu naye ne amendments zino zirina bwe zikwatirira ku bibiina naddala bibadde mu ipod ate era n'enteekateeka gavumenti gyaleese okusinza kwata negeno ku ebyo byaleese mu parliament wiiki ewedde tusuubira reading eyokubiri anytime naye bweneebezze banagitambuze batya tukomawo tova ku terefayina eyaffe
Kyepukulu 2019 ani asinga kiri wankulukuku mu kisaawe nga nnyo ogw'omunaana olutalo luli wakati w'abayimbi abasajja n'abayimbi abakazi ani asinga endongo etandikirawo kwa subu waya ku waya kijja kutokota empaka z'ani asinga obuwanvu mu uganda abawanvu mwewandiise sebabi ekisanja kye kyaggwako tunoonya sebabi 2019 okuyingira kiyinza omutwalo gumu ebyuma n'abataala nene bya vibes production bajo events yakulembedde ttiimu y'abakyala ate abitex yakulembeddemu ttiimu y'abasajja ekyepukulu 2019 ewankulukuku nga nyaawo ogw'omunaana biwagiddwa boston mattress best product in darling uganda ba mc ye bajo events na bitex production namasaka eno etabaniki comedy fire explosion kuba kutano nga buli ogw'omunaana etabaniki ekyabakuza gye tunagwera mu komedi asinga okunyuma twamaleko stress anti bakomedians bo bonna bazze tosubwa amoto mbalanguzi n'amalula famire yonna ogateko Bobby Brown ne Aaron Nilo katezane kamaadi abayimbi obulime bibata n'abalala bangi mugaba mutya abantu be Masaka amanyaganyenze Mary Butter mbakakasa nti nga bbiri ngenda kubeera namwawo ku Tavern Cake temusubwa ngenda kubeera mu Comedy Explosion Damis Mary Butter amoto mbalanguzi n'abalala bangi abamuzi bakulembedde abo Ivan Mulindo ng'okuyingira mutwalo yaipikabo ya mitwalo 2 kugambye tosubwa Tavern Cake Comedy Fire Explosion kusekena fana stress ketegekeddwa Lwasa Events Tavern Cake aba the Eagles Supervision abasangibwa ku Balintuma Road Emengo okulinaana Ndeja University bakakasibwa Ministry ya Labour, Gender and Social Development okutwala abakozi mawanga ag'ebweru nga Dubai, Qatar, Abu Dhabi beetaaga abawala oba abalenzi myaka 21 okutuuka ku 45 nga mugenda kukola nga bakirina, waiters oba ba waitress abagenda okukola mu factory oba ba security guards omusaala $1,000,000 okutuuka ku $4,000,000 jangu weewandiise kati ku offices zaffe Mengo buva ku Ndeja University ku kikubo okuli Njanko oba tukubire ku noti 754 94 82 2 oba noti 7 noti 2 52 65 29 ne noti 393 23 91 75 for the Eagles Supervision. Border! Yes, madam. Let's go. But you aren't asking me where I'm going. Well, I don't have to, because it is unlimited everywhere and anywhere for days. Is that even possible? Well, with Africell, it is now possible. We can go longer. The impossible is now possible with Africell. You can now enjoy unlimited calls with Africell Paka Boom. Unlimited calls for 1 day, 1,000 shillings. Unlimited calls for 7 days for 5,000 shillings. And unlimited calls for 30 days for 12,000 shillings with Africell Paka Boom. Dial *134*2# to activate Paka Boom bundle. Africell, don't be cheated. atoyenza nnyo toyenzege okyali ku BBS Stefani yaffe tukyalina Africell era tukyalina bannaffe abaluba mu nteekateeka eno okutusaako ebyensonga mu kanyomero k'ensonga mu programu yaffe eno eyazuukuka ndi ne Dr. Lubega Mukaku wa kibiina kya DP wa DP Block awagira People Power ayagala nnyo Bobi Wine era gwayagala ajje kuba president gw'eggwanga lino kyakyogera lunywe sikimusibaako busibi era kyensonga kinkyogedde nga waali ate sinze nzekka n'abala bangi DP Block oyo ye mwana waayo anti batiddemu bagenzi ne bawulira abakulamu nga bana bibogera nga sibyanga yo nga DP Block gitwale ng'omuzadde omuzadde ng'okuza omwana leka kugamba nti buli ky'onoomugamba oba omuleetera sweet oba buli kyayagala kyajja okugamba ffe tulina obuvunaanyizibwa bwa njawulo okuva ku bannaffe abalala nga bakazaala mwana tulina obuvunaanyizibwa bwa njawulo okusooka bannayuganda bamaze emyaka mingi nga tebafuna kye baagala tetusobola kufuna steel bath. We cannot afford okufuna steel bath oba olubuto okuvaamu mwana azaalibwa atambule adduke emisinde omwana alina okuzaalibwa atambule adduke emisinde era ffe tugamba vuba ku bana abajajjata aliwaliwo abamu era ffe ate bw'otudde eri ku bali abawakanya omwana n'okumukuba aveewo ate kati ozeewo kati omuyamba nnyo
okusinga ababadde bamutuusizaawo naye nga buli muntu alina obuvunaanyizibwa ku mwana era fe wano mu Buganda omwana bwe yabanga akuzibwa ng'abeera mwana w'abantu bonna ne ku muliraano ne musajja mukulu mukwano gwa taata ng'abeera taata. So ne mukulu Abedi kyadde ayogera kituufu akyogera. Ye mukulu Abedi Lubega n'abalala nga bakazaala mwana. Fe ate tetuyinza kwogera bya ewali ensobi mulabawo. Ewali ensobi tumanyiiwo. Ne mugamba ino nsobi waterere. Kubanga ne experience tugirina. We are old sage now. Mu byobufuzi. Ne experience tugirina. Tumanye ebiyinza okuvaamu. Okutya kw'abantu nti abantu bano abalondeddwa mweri Magere Coordination Declaration nti bayinza okugulirirwa kuba obwedde bataddeko olukonko nti bwe baba balema okugula Lubega bayinza okugula omulala yenna gwe basomye wali nga y'omu ku bacoordinator oba oli awo kiyinza okuba ekituufu nti mulina okutya okwo. Okwo nakwo kuyinza okujja olw'experience y'ebyobufuzi bya Museveni ebize naye nze ndowooza nti abantu mu mbeera zonna z'obateekamu tewali ayinza obutagulirirwa oba abamu era basobola obutagulirirwa. Ekikulu ennyo kwe kukola eby'emisingi ebiyamba okubeerawo kw'omwana azaalibwa ebigenda okutuyamba okujja ebirungi mu mwana azaaliddwa mu transition. Akali ebirungi ebiri omwo kwe kulaba nga tukoze special purpose vehicle buli muntu nga yeetunulamu tukira people power. People power. Buli muntu buli kitongole buli kibiina ekiwulira nti kiyagala okuyamba abanyigiriziddwa nakyo kinyigiriziddwa kiteekwa okuteeka ettoffaali ku mbeera eyo. Ekibiina kya DP kirimu iPod NRM gyeri FDC beewakana okubeerayo kwabwe nja kugera bwendo beewakana okubeerayo kwabwe Jema gyeri because balina ababaka mu parliament. Naye iPod eno eyina ebintu ebimu byatunulako era abamu ku ba DP babiwagirira ddala kwe kubeera ng'omuntu obutajja nga independent okugeza mu Kiibi ndi wa DP ngudde mu kamyufu ka DP neme kujja nga ndi wa independent. Nze mu Kiibi sizangayo tiketi ya DP tentanga nganya okujja mu kamyufu mulesa omuntu wa mwafunye flaga nze nzije nga ndi wa independent. Era nga mugamba nti omuntu oyo bw'anaabanga ayagala okujja nga independent mwaka mulamba nga kutekanabaawo alina okudekera yalinga siri wa DP wadde naliko wa DP naye nagivaamu ne kaadi nenjizaayo. Abantu batidde nti mwane bange ekigendwa kyammwe kyali kyakunafuya. Kyokka nga abamu ku bakulembeze be mwagala ennyo ne ku ssaawa ya leero abamu si ba bibiina era bakyogera lunywe nti ba independent. Ku nsonga y'emu eyo waliwo obulala bungi obwaleeteddwa okugattibwa kw'ekyo njagala gosooka otubuulire mwenga aba DP kigenda kyammwe kyali kyakunafuya ba independent oba kubasikiriza kuyingira mu DP. Kino sitibemana kitwalanga aba DP nakyo kifaanagana na kiri kyasoose. Andi mwe basentebe ba iPod kati mu interest y'eggwanga okusinziira ku bye tulabye okuva etteeka ery'okulonda abantu wansi wa multi-party democracy ne tulaba nti ba independents oluusi balondeddwa emirundi mingi ne batakola na accountability eri abalonzi n'eri institutions wabula ne babeeraawo nga nampawengwa ku buli kintu ate ne bakyeyambisa b'okufunamu owulidde ng'abantu nga batradinga ekyo kyandibadde kibabeesa omunnyo gw'ensi kyali kyetaagisizza okwongera okunyweza ku tteeka eri aba independent naye nga toggyeewo fundamental human rights ezange independent eza buli muntu oba buli bantu nga bwe bali. Nze ali wano nesimbawo ko nga independent president. Tebakuba mu DP. Nze ndi muna DP. Nze ndi mulwanizi wa demokrasiya. Tebakuba mu DP wasigalayo. Ndi freedom fighter. Naye kyenjagadde okugamba ate era kiri kye nali nvunaana kyaliwo nti kase ebibiina bibulwa internal democracy. Tosobola conscripting, tosobola kusibaga muntu. Ng'ate ekintu kyalimu
kikyabo ekintu kyokka ekitusibaga kirwa gwanga a nation kakali nga Uganda kubanga liine mundu liina kiki nelinsibira wano mu Uganda tusobola kuvaawo n'ekibiina omuntu asobola okufuluma n'okudda okubeerawo omuntu asobola okufuluma n'okukola ki n'okudda ekyo ffe ng'aba DP tewali akituyigiriza ffe tubadde ekibiina ekisinga okulwanira demokrasiya ne human rights kino omukyewakana kye baleese gavumenti yaleese ekyo ekyajja ate nakyo tuleme kwewuddiisa kubanga ebadde process ey'okuteesa tukoze tutya okunyweza institution zaffe bino ebya iPod bibeerawo emyezi 6 obukulembeze 6 kati DP erina kati bw'otunuulya process eyo n'okuteesebwa kwayo etutte kumpi emyaka egiwera ebiri nga bwegwa bwekumawo ng'abantu batunuulira tukoze tutya wabula wekituukidde ku nyooge nga DP oba mu kukimaliriza nga obuguwa obusembayo nga DP ye ssentebe wa iPod bwekiri so FDC mweri Jema mweri FDC ebewakana NRM mweri ebibiina byonna ebibadde muki by the way ne CP emabegeeri ng'ekyalimu naye yaleeta ku birowoozo ebigamba nti ba independent bano so olwaliro bw'otwala kiiso kya mbuzi nkyabadde bwe kino bw'obeera ssentebe weetikka ebintu bingi oli bw'akola kino bagamba nti gwe ssentebe tokubiriza bulungi bw'oli bw'akola kino ssentebe naye nze ndowooza nti DP yali eyange wabula Mwami Museveni kye yakoze nga bulijjo bwe kibeera Mwami Museveni bwe twasaba federal yaleeta decentralization Mwami Museveni jo bwe baasaba electoral and constitutional reforms kiyakola yakyusa linnya yagamba bugambi nti reform gye tujjeemu yakukyusa linnya ly'akakiiko naye ng'abantu kye baagala okumanya akakiiko kalondebwa katya kastructuringibwa katya kafandingibwa katya emirimu gyako kagikola gatya amagye abapolisi n'abalala roolo zaabwe zigenda kuba zitya obutaleeta kudobonkana na violence mu byakulonda tuziyiza tutya obubbi obwawano nawali ababadde nga baminisita president nga balabika ate basusse obw'obuntu ebyo byonna ze reforms abantu ze bakola ki electoral reforms ze twagala naye ye bw'oba ng'obbiddwa bw'owaaba omusango gwo gukandolingibwa gutya era olaba ebyansi ebya mwami Amama Mbabazi bye byavaamu ne kooti okugamba bino bannange n'obudde omuwaabirwa n'engeri gye tukuŋŋaanyaamu ebyo byonna byebintu bye twagalako reforms naye Museveni kye yaleeta ku olwo yagamba erinnya kati olwaleero bwe twakoze ekyaba independent okulaba nti ba independent omuntu tazannya ddabo omala ogenda eri mu kamyufu ne kagaana ogamba nti ngenze ndi independent ebyo ebibiina kye byateesako naye tebiteesanga kugamba nti owa independent presidential candidate tajjanga kukolagana n'ababibiina anti mumugobye yo NRM anti yakyogedde yagambye terikwatagana na mukago gonna gwe DP tewabaawo movement n'emu gye weegattako bwebanga si kibiina kya byabufuzi muteekateekayo ey'okwesimbawo oba ey'okuleeta candidate wo era bwe kinaalabika nti DP erese president candidate tugeze ye mukakugo baleese ne bawulira abapipo nga bali mabegawo bajja kukansolinga obuveera kakati tolaba ekyo tekyali mumu eri mu iPod nti independent presidential candidates shall not enter alliance with any political party kubanga balabye nti kati DP block kyetukoze bwerese proposal zayo ez'okukola omukago guna ogw'obuwanguzi egambye nti DP people power egamba FDC nawe kola FDC people power ne bagamba kati bano batuyiseeko ba brain power batuyiseeko kola yebiteekateekaawo ne bagamba parties shall have no links or alliance with any pressure groups anti kyetugambye ng'ate ne mu party munda mubeera mu pressure groups era bw'otunira constitution bwe yali ekolebwa yawa eddembe bannauganda to belong to any pressure group ate ng'era oyo belongs to any pressure group asobola okubeera mu trade union asobola okubeera mu party asobola okubeera omukatuliki asobola okubeera owa nkobazambogo asobola okubeera ow'essuubi lya buganda mwaka yana ku nsonga y'ebyensimbi nga mugaa gavumenti okosa ensimbi nnyingi egambye olumala okukonda wiiki emu nga weesimbyewo olina okuddukira yalinga sente ozijjawa nabo bagenda kikola ku bye basinza okuleeta wano etteeka lyazze kulaba nti likola containment ku kigambo to the Kyagulanyi led
coalition. Mwete mukosa senda abasigadde. Andi ulira etteeka lino lyazze. It is an anti-Kyagulanyi bill. Luli baleeta it was an anti-Mbabazi bill. Ate ku mulundi guli it was an anti-Besigye bill. Ate emabega basemwogerere besimbirawo amateeka galeetebwa kubeera anti-Semwogerere bill. Kati lino lyazze anti-Kyagulanyi. Lwaki? Kubanga ekigambo kya people power. President Museveni ne bwagenda mu parliament ku national state of the nation address agenda okuzuuka ng'ali ku DP block. Who are these DP block? Who are these DPs? Who are these people power? So kakali ekizibu bwe kimaze okujja n'ayiiya abantu basaba ddala reforms ziri enjogeddeko. Wulira byaleese. Parties shall have no links or alliance with the pressure groups. Wulidde? No cameras, no phones, such other. Kubanga twalese egundi egamba leero ku luno ba citizen twebeereremu ne tukigezesa ekyaddondo ne tukigezesa ewa Mwiru ne tukigezesa ebugerere ewa Muzanira ekyotera Arua ne Bugiri. Abantu katokyasobola kubabba ng'okyusa DR forms. Nakati bagamba abantu babagaye bebeereremu nti awo mu byokulonda essimu n'ebirala byonna bisobola okukwata ebintu bino n'ebikwata bali abakuba abantu ab'ebiggo entaara hamwe kakati ze batendeka. Kakati tulete etteeka nga ligamba abantu tobeera na kamera. Kamera zino mubadde muwandiika nga musindika ebivudde mu kulonda nga ne ssentebe wakalutandaba kuzikakasa nga muzisupplying. Abamu mumanyi n'okuwandiika ezitali ntuufu era ne muziwaayo ne muzitambuza ku mitimbagano baagala kwewala ekyo. Naye okulonda kubeera mu public interest. Okulonda kwonna kubeera mu interest y'Abannayuganda ba people. Ba people bwe bamanya kubanga nawe tunuulira kali akafo awalondebwa kafunda ate twagala kuleetawo nanyo kavuyo kayitiridde. Tekiba kibi abo abalonze nga be ba stakeholders okumanya ekigenda mu maaso. Akati bw'omala okugamba nti kamera ezo ne ku TV togenda biraga ne abantu togenda kulaga kavuyo konna togenda kulaga birungi bigenze mu maaso tewali accountability wabula abantu abataano balonze ate ne bakola etteeka eriri pale nti declaration of results okulangirira kwa results shall be done in the presence of 5 people. Bakandidate bwe babeera 24 bakandidate bwe babeera 8 kubanga bano olinga alowooza nti ba agents ye bacandidates bwe babeera 2 simanyi okirabye. What is so magical ku number 5? Kyebagambye era abataano ogenda balonda otya? Kyebagambye nti abataano bayinza babagambye nti bwe wanaabangawo abantu abataano. Akugambye declaration of results shall be done in the presence of 5 people. Kiyinza okuba kikyamu etteeka biru bwesomye. Kambuze ekibuuzo kino. Mukadde waffe kati aliko byabakama. Alina secretary owakakiiko ako. Ye kennyini chairman. Alina omwogezi PR. Alina n'assistant we. Bategeeza bano officials nti bo bajja babeerawo abataano nga kigenda maaso oba audience. Ekibuuzo kyo kirungi erinze n'ababaka ba parliament kati abatunuulira kubanze mukitegeera etteeka lino mukitegeera nadde nsuubira nga bwe kiri eriggwe. Nze nganze mukitegeera nadde nsuubira nti abantu bataano bwe babeerawo nga be baliwo bokka batemulinaba kujja batemuliiwo basobola okuddikirira linga results ne zigenda maaso. Eyo gye tugenze era ekyo kijja na kukyusa bwe muba mutandika okulonda bagenda kubaawo bameka. Ebyo tetuyinza kubikkiriza. Ebyo si bye ebyali mu bigendererwa bya electoral reforms. Tosobola gamba nti nkola reforms ng'ate oyongera kwonoona. Waliwo n'eddala. EC shall have powers to gazette an area, a restricted one, in the event of insecurity or disease outbreak. Kakati Electoral Commission yesalawo oba obulwadde wewe. Kampate mujja kulonda. Obaawo bayinza n'okugamba nti awo twakozeewo bwe tukwanga tugaye waliwo Ebola. Temujja kulondera wa. Tosobola kukola ekyo. Ekigendererwa ne bongerako security personnel, police, magye n'ebirala shall be allowed to vote at least 5 days America polling day.
America ekikola abagenda okukuuma ebyokulonda abajaasi tebali mu byakukuuma byakulonda anti security bajeeta teeka liri wano abajaasi bali mu kukuuma byakulonda omulimu gw'abajaasi bagukola 24 hours and 4 minutes kubanga bateeka okudifendinga eggwanga lino obudde bwonna era babadde bakola omulimu ogwo ne mukulonda kwonna okuyise ne mukulonda kwonna okubeerawa lwaki ku mulundi guno lwe bateeka okumala ennaku 5 nga balonze ate nga ne gye balonda restricted areas ffe tetutunulayo so ate nga etteeka lyali clear nti omujaasi omusirika omuntu oyo yenna agenda okuyamba kukuuma ebyokulonda awo wennyini wakuumye wakola ki walondera tumaliriza ekyo bwe kiri tumaliriza so in summary njagala osummarizing about yes tulabye amateeka mangi agali mu government interest ne mukuba n'ebikonde mu parliament ne gayita mwenga aba opposition ne bemuwagenda bwe muba mukiikiriddwa ku mulundi guno munnayuganda alaba terefayina oyinza omuwa essuubi tigano gonna gowakanyizza wano first reading yakolebwa second reading ejja kukolebwa oba oli awo n'akakiiko kavunanyizibwa kagende masooka katuule kazitunulemu kokasi zijja kutuula kokasi bwe zinaatuula oyina essuubi nti paliamenti y'eggwanga kati gye tuyina ey'ekumi gano oba ennongoosera zino bayinza oziremesa okuyitawo era bwe zinaayitawo future ya Uganda mu byokulonda egenda kubeera etya ng'omaliriza okusooka okimanyi bulungi nti nali wamu ne mwami Kyagulanyi ne mwami Abed Bwanika ne ku nsonga yatogikwatako gamba ensonga eyo eve ku batono abali mu parliament be bamanipulating bangi be bagulirira n'abakoze n'abeebaka obwebasi egende mu bapipo kyali referendum egende mu baki mu bapipo bakola obukodyo bungi nnyo nga n'abamu bali mu parliament bakiyambako okulaba nti tekidda mu baki mu bantu njagala gamba bannayuganda olwaleero ffe ng'aba DP block ate ne people power mu nnaku ntono tugenda kubategeeza way forward ku kigambo kino naye ng'ekisinga okuba ekikulu ffenna twebeereremu ku nsonga eno ku mateeka ga draconian laws agazze okulaba nga gafufumya eddembe ly'obuntu okulaba nga gafufumya the Kyagulanyi Ladies Coalition n'okulaba nga bawa ebbeetu ne saki abajaasi n'abasirikale okukola ebyambyone nga bwe baagadde n'okuggyako bannamawulire eddembe okukola omulimu gwabwe gwe bandibadde bakola mu bigambo by'okulonda ne observers kuba observer tajja kusobola kuba na kamera kitegeeza ki ekyo kitegeeza nti ebintu bivudde obuntu bisuseewo omulabi wa telefayini yaffe programu yaffe yazuuka bwetyo bwegenze n'akanyumiriro ak'ensonga mbadde ne Dr. Lubega Mukaaku ayagala kifo kya Lubaga South ye kyayagala bwe banaaba bamwenda osinze aba DP block n'aba people power jakkiririzaamu mwetefutefu mukulu kato olumwama weyejje yavudde olwo weyejje anti ye kakati asiibula busiibuzi takyayagala kubeera kudda sigala malaba telefayini yaffe ayi Katonda kuuma amaaso mogi tugenda mu Luganda zaabu engero n'amakulu gaabyo ja Sharifa n'amatuva agenda kubanga abikusomesa tuvaawo akanyumero k'ensonga muzukuka kawagiddwa. Well, with AfriCell, it is now possible. We can go longer. The impossible is now possible with AfriCell. You can now enjoy unlimited calls with AfriCell Paka Boom. Unlimited calls for 1 day, 1,000 shillings. Wamune. Programs Alba Properties. Anybody I got a property. They don't see you buy a chiroto. Go for the chapa choba nanyini. See what Turina. They has a 0 million in but who can 7 million ton of dollars. 20 million 7 dollars. They has a 4 million ton. Not who can buy a million $100. They has a 2 million. Karo kukaba Belgium on Fatua Kusemu Kampala
njagala omubwate abayimbi ba uganda bakaliba n'abaliko bajja kwegattibwako mu jamaica d major ne Christopher Martin olwakitabuke nekulwokutalo nga 23 Agusto ku Lugogo Cricket Oval kyesatu eno mu Kasooto emitwalo 10 mu batumbuto ba VIP ate bw'okeera okugula tiketi Kasooto ebeera y'ebiri kipiisi tumbuto nedde ku 8 kipiisi bikutuusibwako Swans Avenue Capital Farmer ne Pepsi live for now. Kansubire nti byonna bye nababuulira mu senabyo kakati nga bwe nabagamba abeeyimiriza babiri nga buli omu alina akafaananyi ke alinayo fotokopi y'endagamuntu be baluwa bano mubaleese abo kikulu nkoze bulungi nazo tuziyina wagamba oyagala eno ngeeyo wewangamba oyagala yakiragala tukutuku byonna biri wano